Kati bwe ntunuulira ensonga za Brian White oba Brian Kirumira, Yes, sir. nze siyinza musaasira wadde nakamu, wadde akati nibwe kati sobola kusaasira Brian White oba Brian Kirumira. Tuze tulabula Bannayuganda nti buli lw'olyegeza n'oyingira mu ddiiru z'abamafiya n'oyagala obazanyire mission, omaliriza ate bakwekuukidde. Kati Brian White yayingira ddiiru y'abamafiya n'alowooza nti ye agenda kubeera successful anyigiriza bannansi aba bulijjo. Pulezidenti Museveni ne ttiimu ye, oyo si ye muntu gwe basoose okweyambisa. Abantu nga Bakitatta n'abalala bangi bazze babeeyambisa. Essaawa bw'oba nga obakolera bakuwaga ne bakuwanika waggulu mu bire nga togambwako, naye batuuka ne balaba nga oweddemu supu nga tokyatunda gye bali nga tokyalina ky'obongerako, nga bakuttanga ate banoonya mulala. Pulezidenti Museveni tayagala muntu nti akwagala gwe muntu, akwagalako bantu. Abatamanyi nzija ya Brian White bwe yajja, Brian White yajja mu biseera nga Honorable Bobi Wine Kyagulanyi akutteyo. Weyaviira yitalaawo. Aha. Kakati banoonya omuntu ng'ali mu myaka gye gimu ne Bobi Wine. Height y'emu, myaka gyegyo, size yeeyo, muvubuka munne, kwegamba nga amakinga n'aliwa ng'asobola okukakanya ettutumu lya Bobi Wine, nga banoonya engeri gye bakakanya Bobi Wine. Kati State House kwe kucreatingawo omuntu gwe bayita Brian White, ne bamuwa omudiri gwa ssente nti agende agabe ssente mu bantu, abantu bamwagale nnyo, nga bamanyi nti kampeyini bw'enaatuuka olw'okuba ono ajja kuba amaze okufuna ettutumu ng'abavubuka bamwagala nnyo, ng'ate bakimanyi nti Bobi Wine omugigi gw'alina gwe gw'abavubuka, nga basuubira nti Bobi Wine bw'anayimiriranga abantu n'abagamba n'emimwa mwebereremu mwebereremu, olw'okuba ono abagamba mwebereremu ng'abagamba na ssente ate bazimanyidde nti ye agaba buli w'ayimiridde, baasuubiranga nti Bobi Wine buli lw'anaayimiriranga wano okola rally, kati nga bayita Brian White ng'asembera wali okumpi, olw'okuba bamanyi nti ye avaako ssente, baamala nti bantu bajja kudduka ku Bobi Wine rally ye baddukire nga Brian White kye baali bagulominga. Kati ebiseera ebyo n'akola effujjo lingi nnyo olw'okuba amanyi akolera State House, era nga bw'owulidde n'abawala Nandawula bwe yayogedde nti ye yabagamba nti ye akolera Museveni, era bw'olaba ne maama wo wa Nandawula era naye kye kimu, ebbanga lye bamala nga bamutulugunya kuba naye bamulaze ku TV, era naye nga Brian White amugamba kimu nga ye bw'akolera Museveni. N'olwekyo ne bano abawala nga bwe basalawo okukolera Brian White, n'olwekyo balina ebyama bya Pulezidenti Museveni bingi nnyo bye bategedde, tebalina kugenda wala, ng'omulaba amaanyi gayogeza ayogeza Pulezidenti Museveni. Kati ne bamuwanika n'akola effujjo. Mujjukira Brian White nti yakuba n'omuntu amasasi n'eyibbawo amasasi, teyeesembereza baavu, bamutwalako eruzirawo olunaku 3 bunene ne bamuteeka mu ka special room mulimu TV, akeera kunywa mata, n'asama ku mupiira, bakakkanye ku pressure y'abantu eno. Bwe yavaayo ne bikomaawo. Kati abo abawala lwakuba nti be bavuddeyo, naye nga bwino kati yatandise okuvaayo, abawala be yatulugunya bangi, naye nga ye yeekwasa kimu nti alina amaanyi ga State House. Kati ekyamwambula kyali kimu, abasinga tebamanyi kwe kyava, lwe lutalo lwali ewa Kasiano Wadri, Terego, Arua. Arua, yes. Baatwala Brian White n'amala emyezi 2 nga kampeyini tezinnaba, ng'ali eyo agaba ssente, abavubuka ne beekolamu ebibiina, abakyala n'agaba, baamuwa biliyoni 15, biliyoni, buli biliyoni erimu miliyoni 1,000 1,000, buli biliyoni emu erimu miliyoni 1,000 1,000, baamuwa biliyoni 15 n'azimansa mu Arua. Kasiano Wadri gye yali agenda okwesimba. Kati ne bamanya nti Bobi Wine aligenda okugamba nti agende awagire candidate we, ng'abavubuka bawuliriza bya Brian White. Okulonda bwe kutuuka, kampeyini bwe zituuka, buli Bobi Wine we yavanga nga Brian White addamu ng'ayongerawo ng'amansawo ssente, bave ku Wadri candidate wa Bobi Wine. Essaawa y'okulonda etuuka nga balaba nti kuli kwali kusiwa nsaano ku mazzi, nga ba abantu basigadde bali ku Bobi Wine kyeyayogedde nga teyajjanga na ssente. Owulira? Ne batuuka ku ssaawa esembayo ng'enkeera kwe kulonda, ne bayoola ba agenti ba Kasani Wadri aba ttiimu ya Bobi Wine bonna ne babamalawo, n'abaali bavuga kampeyini eri bonna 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 ne babakwata ne babamalawo. Bwe mwagenda ne bazaake bonna abo, aa ne bamanya nti kakati engeri eri nkambi gye baginafuyiza financially, balina Brian White abadde agaba ssente eno mu kukuma akalulu nakyo okukavuga, byonna byonna biwedde, babakutte ne bamanya nti ekyo kiwedde. Era Brian White n'asigala nga yeegiriisa nga yali mu kisaawe yekka, eno ttiimu nga bagisanyalaza. Bagenda okuva mu kalulu ng'ate eri ttiimu gye bagiganyiza bwe batyo etalina ssente ng'ewangulidde waggulu nnyo nnyo nnyo. Awo Pulezidenti we Museveni we yamanyira nti ono ne bwe muteekamu ssente zange zifa bwereere, talina bwongo busobola konvisinga bantu, kambagireyo ekyama oba tumanyi. Brian White bwe yayabikira Pulezidenti Museveni n'amanya nti ono mbadde ndowooza bwe muwa ssente alina obwongo obuzikozesa okunafuya enkambi ya Bobi Wine. Kati ye test yasembayo ne balaba nga ebigezo abigudde. Kiringa bw'onaatwala omwana ng'omuntu tekukola P7 ne bamuwa ebigezo ebya P4 n'abigwa, ng'ate gwe bali omuntu nakukola P7. Kati Pulezidenti Museveni yali amanyi nti ono Brian White amuzimba kusuula Bobi Wine ku level yabwa president. Laba interview bwagigwire no ku level yabwa ka constituency kabwa MP, n'agamba obanga ka constituency bu constituency kamulemye okunyweza, kati ate wana alina kyanankolera ku level y'obwa president, sente zange enfa nazo zakyo zimuwa n'azimuggyako n'amuggyako amaanyi. Kati ne basigala mukuuma kumuwa security emukuumira wali butakenda kutayaaya kutwala byama nti yali akolera President Museveni. Ye security gyalina military gyalina emukuuma eyo eyabadde eremesezza na poliisi eyabadde egenza okununula omwana abadde mu buwambe, bagimuwa kasi nti bw'anaatayaaya ayinza okukwatibwa obusungu n'ayasaaki ebyama. Naye nga kati takyali nakyali ewaani wa President Museveni. Katono nnyo awo kweyo security gyalina eyatuuse n'okulemesa poliisi yazze okununula abaana, ate lwaki ennaku zino akaaba nti baagala nabadde agamba sima baagala mutta bikoze bitya bamutambulirako? Security gyalina basobola omuyitako. Kakati omuntu bw'oba ng'onoonya sympathy olina okuvaayo n'okaaba bw'otyo. Kati luli ffe tubadde tukaaba nga tutulugunyizibwa ne ttiimu ye, owulira? Kakati essaawa etuuse nga ekiso kikyuse. Bayibuli egamba nti alissa munne ekitala alifa kitala. Kati Bayibuli etuukiriza byawandiikibwa nti kati gwe obadde osaba n'ekitala, kati ate kyefuukidde kitaani. Kati Brian White alowooza nti bw'anaakuba emiranga mingi nti public ejja kuvaayo emuwe sympathy emulwanirire. Kale ate naffe public tugamba tebitukwatako, mwe mumanyi muli gabbi aga abiri mwali mutunyaga mwenna. Kati eribbi erimu eriba nga litandise okufuka linalo lirikufundula agakonde, mwe mumanyi erinasinga linalo lirikole ki lirisinge. Nekyo ffe tulina sympathy yonna gye tuyinza kuwa Brian White. Mukama we yamukozese mission neeyiika n'amulaba nga talina kyali n'akasuka lwali ekyetere. Kati ate balina omusaanyaawo kuba bw'anaasigala nga w'amaanyi ajja bafuukira ekyambika agenda yaseyase ebyama. Kati balina osooka omukubba bamugye ku ground. Kati agenda okugamba nti bamutene security bagimuggyeko gye baali bamuwadde, nga ne bwayogerera awo ne bwana obuvuga obugaali museka busesi bwanye ekirabe ekikiri wala kikiri wala. Kati kye baagala omumukola bali mumukamula basooka bamubedera public mukasuka walinga bula bwe bakola Kayihura public nemala omusesema. Kati bagenda okugamba nti bamukwateko bakasuke wali nga teri awolereza. Kati olwaleero sisitimu yennyini yenyiga Brian White kubanga takyalina mugaso gye bali, kyokka ate banaamuleka nga alinamu kutwanyi ajja kujja yasa ebyama byabwe nti wano bantuma ne tukola bwe tuti, wano bantuma ne tukola bwe tuti. Kubamanya ebikolobero bye yakola bingi lwakuba buno bwe bwavuddeyo obwabano, naye kati kirekedde okubanga ebikolobero byali bingi. Kuba omusajja yatambulanga si mujaasi naye nga yakubibwanga military, si mujaasi naye nga yatambulanga awo yambadde full combat z'amagye, si mujaasi tagenda ku training wadde ya local defense. Kati kikuleka omuntu oyo abadde upper hand nnyo. No, Museveni yalowooza nti agenda kubeera upper hand nnyo n'amusembeza nnyo ku lusegere lwati n'amuwaga. Kakati bw'amaze okulaba nti talina supu gw'alinamu akasuse wali, naye kati olw'okuba nti yali nnyo ku lusegere lwa Museveni era nga bwemulowooza pulezidenti wamwe namukasukawo luli yali twagamba nga Brian White nti esente zakozesa za Pulezidenti Museveni zaffe zamuwa musolo ng'awakana yawakananga luli nga tulimanga bwe ziri eza maama we, simanyi maama we ali Germany yali mugagga nnyo, kumbe ne Germany bamala bagenda otuwa amawulire nga yali agenze kukuba kyeyo. Owulira? Yali agenze kukuba bukubi kyeyo, yali talinayo naganda alinayo maama we bakyalimba. Owulira? Naye bwe twamugambanga nti ssente ezo zakozesa zaffe za muwa musolo, akolera President Museveni kusuula Bobi Wine, yeegaananga n'agamba zize. Kati bwe bamaze omunyigiriza atandise okwogera amazima. Nze ne Museveni wammwe namubasuulirawo ddaawo, Museveni wammwe namubalekerawo, mumutwale. Nze kati lwaki mukyanyigirizanga namuvaako? Nga luli yali takkiriza. Yagamba nga alina kyakozesa n'agamba waliwo ssente ze simanyi yalina ssente n'aziwola President Museveni. Ye omuntu obuntu n'awola President w'eggwanga ssente. Ssente ezo yali azijja ate zatuuka okuwola Mwami Museveni. Kaakati Brian White bw'agamba nti asobola okuwola President w'eggwanga omulamba, twagala Brian White atulage mulimu ki gw'akola okusobola okutuuka okuwola President w'eggwanga omulamba nga ye nannyini ssente ez'eggwanga eddamba. Omuntu atuuka ku level ewola President w'eggwanga kitegeeza eteekeddwa okuba ng'oli mugagga biliyoniya. Naye nga bw'obalaabala Brian White talinaamu value wadde ya biliyoni ya ssente etya, naye ate awole omuntu biliyoniya. Kakati obwo buba butaala, ayagala ekyo yakyogeranga okusobola okweggumiza ensi emutegeere nti mugagga nnyo. Olaba ne babasajja nga bano bakirumira, tali ku level y'abantu okutuuka okuwola President, naye nga bazze balina za keedi zino eri eno eri eri eno eri eri, naye tannatuuka ku level ewola na President abo nga bw'obalaba. Kati Brian White atatuuka wadde kakwota akakirumira ayinza okutuuka ku level ewola President ow'eggwanga eddamba. Ebyo yabyogeranga okuzimba balowooze ddala ssente zakozesa zize. Kati essaawa etuuse, luli yali yeegaana ntakolera President Museveni. Kati bwe byamaze omunyigiriza bamwefuukidde, avuddeyo atandise okwogera amazima. President wammwe mubalekedde wuuyo, nze namuvaako dda, mwamunnemesa ne mukasukawo. Nga luli yali amwegaana. Kati kitegeeza kyetwalinga twogera ku Brian White kyekyali ekituufu. Ssente ze yali akozesa zaali zaffe za miwa musolo za dibuuda ng'anoonya kukuba Bobi Wine kigwo, naye ne kirema. Kati oyo atumire agende akafiiremu afaanane Kayihura. Kati bagende yegatte ku Kayihura. Kati ekyo kisasiro bwe guba mubisi, kati bye bino bye bakamulamu omubisi. Bwe baba tebannakamulamu omubisi nga bakyabikuŋŋaanya biba bya mugaso nga bw'okiwulira. Tebakkiriza kataka kagweko ne babyozaako ne babikumakuma. Olumala okukamulamu omubisi gwoti bakasuka bukasusa eri eri mu ttaka nga tebakyafaayo mu bisonto waliwe bakasuka nga mu binnya we basuula. Kati ye Brian White bamaze okukamulamu omubisi. Kati kisisiro balina kasuka wali alaajana lwota tulaajanira. Kati abaana bano abavuddeyo nga bagamba baali bakozi be naye n'abatuusaako n'abakabasanya mu ngeri etali ya buntu bulamu. Tubawadde magezi ki, bayambiddwa batya? Abaana abo era akyalinamu okutya. Kuba kati ekituufu era Brian White nga bw'owulira abadde akwesa abaana abo ng'agamba balina ebyama bingi. Kituufu kubanga omuntu abadde ali mu nnyumba yo ng'ali ku lusegere, ng'ate abantu bano balina mission ze babadde bapanga mu ngeri y'okutulugunya Bannayuganda n'okutubba. Kaakati bamanyi ebyama biki? Era poliisi eno okutulimbalimba nti abaana bano bwe babagyeyo bakyabatutte bamale okubajjanjaba balyoke bakole statement. Abaana abo babatutte babajje ku public yavuddeyo okulwanirira abaana bali kye banoonya, babasooke babatuggyemu. Abamawulire bano bembajjamu first hand information. Omanyi first hand information eba nkulu nnyo. Omuntu byeyogera wano mu kusooka oba oyogera ddala ekikuli ku mutima ne mu bwongo kyennyini. Oluvannyuma nga bamaze okukansolinga n'okunnyonnyola n'okukumatiza, okyusa statement. Kati poliisi n'ebitongole by'okwerinda kyebikola kati binoonya kusooka kumatiza baana bali babasuubize tugenda bawa ennyumba, tubatwala mu America, tugenda bagula ennyumba e London. Kati bagende okuvaayo ojja kuwulira nga statement zaabwe zikyuse gwerinda. Ngaga nedda kale yatusumbwamu kaawo, naye kati obuntu bwali butontono, naye kati ate waliwo abaali batutadde ku pressure nga batusuubiza bino na biri. Kakati kale be batugamba okwogera bino ebirala ebingi, naye ffe tulina nnyo bingi bye tumumanyiko biri awo. Tabadde nnyo muntu muzibu kale katonotono bwe butyo. Kale boogera obuntu obuli awo nga teboogera nti baafuna obuzibu kuba baalaga ebinuubulo obudde kwe biri. Kakati tebalina bwe bajja byegaana, wabula bajja kutwala nti kale bwalingawo ng'abantu bwe mutategeeraganamu, naye nga omutwaliza nti yali muzibu nnyo. Gwerinda nkubuulira, bajja kuvaayo oluvannyuma nga kyebakola ki? Nga kyebagamba. Kati kumbe bamanyi nti abaana bano newankubadde Brian White bamukasuka wali, naye nkulaze nti n'ekikyaleetedde Brian White omuwa security gyakyalina eya military, kuba naye batya nti ate newankubadde talina makulu gye tuli, naye alina ebyama byaffe biki, bwe bamuta n'ataayaya ajja byasobola obusungu. Kati ne bano abawala nga bwe babadde ne Brian White byonna byapangibwanga wali awaka nga balaba. Owulira? Kati nabo bennyini Ababadde bakozesa abantu abo, ababadde bakozesa ba Brian White, ate be banene mu gavumenti. Kati nabo batya nti abawala bano nabo baleka mu busungu obungi, abamawulire ne babalaba mangu sipiidi ne boogera nabo, bajja kujjayo ebyama ebirala ebingi. Kati balina kusooka kubatwala eyo balime nti bali mu kubajjanjaba, kumbe bali mu kubamatiza. Katubatwale wa pulezidenti ayogereko nammwe, tubatwale waguna ayogereko nammwe, bambalo.